Okulima obutunda. Wandyetaaze okutandika obulimi bw'obutunda obufuna? Uno Bashiri Maiga, eyayitibwa ng'omusajja wa boda. Naye kati, omulimi w'obutunda nnakinku. Ono agabana naffe enkola eriko ey'okulima obutunda n'oyoola ensimbi. Amannya nze Bashiri Maiga, director bwasande ku Mixed Farm, bwasande ku Training Center. Tuli balimi, tulima obutunda, ekika ekya UPF 12. Tukola n'ebintu ebirala, naye nga bwasande ku tugiyita Mixed Farm, twatandikira katunda ne tujja nga ate tugattako n'ebintu ebirala ng'ebitooke, tulima muwogo, ate n'okulunda tulunda. Naye nga kitusinze okusimbako ennyo essira, ekisinze okutukolera era kitusinze okwenyumirizaamu kye twatandika nakyo bweke katunda ak'ekika ekya UPF 12 era ke tuzze okubasomesaako olwaleero. Mpozi okusookera ddala, Munnayuganda yenna ali eyo andaba, njagala obeerewo ng'okimanyi nti okulima buli lw'osalawo n'ogamba nti ye bizinensi gy'ogenda okukola, beera mu mativu era weera mu malirivu ng'okimanyi nti ogenda kufuna ssente. Naye ekisingira ddala okubeera ekikulu kwe kuba nti ofuna omusomo ku ekyo ky'oyagala okukola. Tokirengera bulengezi, tokirowoozaako bulowooza n'okitandika, wabula genda ewooyo omukugu akikozeeko era akifunyeemu, abeere ng'akwongera amagezi okitandike ng'otegeera eddala nti kino bwe nkitandika ngenda kufuna bwe nti oba bwe nti. Omuntu ng'ayagala okulima akatunda naddala ng'akakasizza nti agenda kanoonyaamu ssente, oli ayinza okulima naga nti nnimako kawaka kulyako. Ate oli ayinza okulima naga nti nze njagala nyingidde mu bizinesi eno, njagala kufuna ssente. Naye okusingira ddala njogera ku muntu alima akatunda kano nga akalima kufuna mu ssente. Omuntu ng'ayagala okufuna mu katunda, ekisookera ddala twali bali tusooka ne tutunuulira nti ensigo eno, kubanga abantu bangi balima n'atandika agenda okutuuka wakati ebintu ne bimulemerera. Naye bw'oba ogenda kutandika, tunuulira ensigo gy'ogenda okutandikirako. Ekisookera ddala bwe tuba tuteekateeka ensigo zino, tulina okumanya okulaba nga ensigo gy'ofuna eviira ddala mu katunda akataliimu bulwadde. Ekikolo kya katunda oyinza okukiraba awo nga kirina amatabi asatu oba ana. Mu kutuuka waggulu nga kitambula ne kifuna obulwadde oba ettabi erimu ne lirwala ne tuliggyako, ne wasigalawo abiri oba ameka asatu. Kati bwe tutuuka mu kuteekateeka ensigo, akatunda ako olina okwetegereza ng'ekyo ekikolo tokiggyako ki, tokiggyako nsigo. Kati oluusi osaasira omuntu agenda obugenzi mu katale n'agulayo obutunda nga bulabika bulungi, n'agenda n'abukamula n'anywa juyisi oyo, n'akwata ensigo ezo n'agenda n'akola ki, n'azisimba. Bw'aba agenze mu bizinensi agenda okutuuka mu maaso, ennimiro n'etandika okumufaako. Awo nno basangawo obuzibu bungi. Ffe ebiseera ebisinga obungi batukubira amasimu oba ne batuyita okutuuka ku nnimiro ezo ng'ate zimaze okwonooneka. Noolwekyo nkubiriza nnyo omuntu nti oba ogenda kutandika, naddala ng'okakasa nti ngenda kunoonya ssente mu nnimiro gye ntandise, funa ensigo ennungi. Bw'oba togyeteekeddeteekedde, gifune ewantu eweesigika osobole okukola ekintu okifunemu. Kati ffe tulima akatunda ekika kya UPF 12, ekitwesibisa ennyo katunda ako ekisooka kabala nnyo. Erinnya erya UPF 12 twalijja mu katunda ekitegeeza nti UPF, Uganda Passion Fruit. 12 eno twabala akatunda ako nkatandika okubala nga kakyali wansi ku inchi ezikumi na bbiri, kye kikayisa UPF 12. Tugezezaako okukuuma ensigo eyo okulaba nti ne bannaffe basobola okugikozesa era ne bagifunamu. Era tulina abalimi bangi abatwenyumirizaamu era nga basanyufu olw'okutandika akatunda. Mpozi nze nje mbajjukizaako nti nali nvuga bodaboda mu Kampala. Yali tempisizza nnyo bubi, naye erina lisikisi nnyingi n'ebizibu ebirala bingi bye nasangamu. N'akasente ofuna buli lunaku n'ofuna omutwalo oba ebiri oba esatu, naye ssente ezo toyina mu bodaboda lw'ogenda kuteeba nti omwezi guno nafunye miliyoni 3 oba 5. Saate mu katunda otandika ne ssente ntonotono
ate kyo osobola kituukako. Kyekyanzijjayo era bwe nalaba omulimi asinga eyasookera ddala awo nze we nasinga okujja amaanyi ne nambula ku balimi ab'enjawulo nga Dr. Naluyima ne ndaba byakola ng'ali mu Kampala ne nambula y'okumunnanga omu bamuyita Wasalonadi yali alimye Katunda ne nkeegomba ne ngamba we mbanga ye ali ku nnyanja ng'abantu basobola abamu okujja ate abantu abasinga bati ogenda ku mazzi nze ka ngende ku lukalu nange bajja kola ki bajja kunnoonya ninga nange njagala mbeereko omulimi asinga bwe ntyo boda boda ne njirekawo ne miliyoni zange 3 ne nyingira e Bwasande ku kutaka litwali kaunga tuli mu Kampala nga tulina n'ekirowoozo nti tujja kutundayo tufune ekifo ekirala wa e Kampala naye bwe natandika nafuna ensigo ennungi ne ntandika ne ekazi 3 ne nima Katunda emyezi 5 nali ntandise okola ki okufunamu nga nsobola okunoga ensawo 2 ng'ensawo eri ku 5,000 kati nga ssente ze nfuna buli wiiki nali sizifunangako ne neeyongerayo kugenda okuyinennima endala ekazi 2 natuuka ekiseera nga nsobola okunoga ensawo 20 ensawo ne be beegula 3,000 nsigala nnina ssente so omulimu ogwo mu 2016 bwe twali tuyingira 2016 Ssaabasajja we yansiimira n'ampa enkumbi ng'omuvubuka asinze okwerwanako mu Buganda mu ogwo omwaka era we nafunira amaanyi niŋŋamba naye ka ŋŋendeko ne mpaka zaani ez'omulimi asinga ne nzeetabamu era ne mbeera nga mu Uganda ndi wakusatu n'olwekyo Katonda mwebaza nti ekirooto kye natandika nakyo nasobola okukituukiriza ate era nkubiriza buli mulimi yenna ayingira mu bulimi kyansi eno weba ekyaliwo okyasobola okugikozesa ne oba oyina akasente katono osobola okutandika n'ekyo ekitono ky'oyina ne oba oyina ssente nnyingi obulimi si wabagagga bokka naye naawe ku sayizi yo osobola okutandikirako n'ogenda ng'okola ki ng'omuntu bw'atandika ka bizinensi n'agamba nti nnyina 2,000 kantandike kino n'agenda ng'akyongerako mpolampola kakati ennimiro bwe tuba tugiteekateeka okusookera ddala osobola okufuuyirawo obufuuyizi omuddo bw'omala okufuuyira ne tusima ebinnya bw'oba oyinamu akasente osobola okugamba nti kandeete tractor ekabalewo era tusimbe so kati ebyo byonna bisobola okukola naye omuntu teweesiba ku kimu nti bw'oba tolese tractor Katunda tekajja kuvaayo kubanga Katunda kano bwe tuba tukasimba abantu baasimanga ebinnya n'asima eri wansi n'ayita ku ttaka eririmu obugimu ate n'atandika okusomba obusaabi kitwala tugende nakavundira ateekemu agimoseeyo naye tukozesa ettaka lino eriri kungulu era kwe tusimba Katunda kaffe kuba tekaliira wala kati bw'obanga omaze okufuuyira ennimiro eyo ne bwe wayitawo ennaku 3 omuddo gwo guba gutandika okukala nga ffe ebinnya tukola ki nga tusima ekinnya tusobola okukola fuuti emu obugazi n'okukka wansi fuuti emu bw'oba osusizaamu n'okola fuuti emu kitundu era olumala okusima ekinnya ekyo ettaka lino tulizaawo olw'okuba nti akatunda sayizi ey'endo kwenu gye tugenda okusimba paati eri mu ttaka era gye tukozesa okusimba mu ki mu ttaka kati ekinnya tuddamu ne tukiziika ne tutakulawo obutakuzi ne tuteekamu akatunda ako bwe tumala okukasimba bwe kiba ng'omusana gwaka era kino omuntu yenna ali mu bulimi ayina okukyeteekerateekera n'aba nga ategeka amazzi naddala ng'asuubira okufuna mu ki mu Katunda bwe tumaliriza tuteekamu akatunda ako olumala okukasimba bwe kiba ng'ekiseera kya musana tuba tugenda kafukirirako naye tufukirira ddi tufukirira ku budde obw'okumakya oba obw'ekawungeezi singa omusana guba gwaka n'okafukirira olw'okuba nti ettaka liri balimaze okukola ebbugumu oba ogenda kukaleetera okuba nti kawotoka y'ensonga lwaki nti omusana bwe gwaka ennyo tuba situkola ki situgenda kafukirira kati tufukirira ku makya ennyo oba obudde bw'ekawungeezi nekikayamba okuba nti bw'oba ofukiridde kawungeezi kirungi nnyo nti amazzi gano gagenda kubeera nga gasulako obudde bwonna nga kafuna obuweevu obwo emisana kaba tekajja kukosebwa nnyo tuyitawo ennaku 7 ne tukateekako ekigimusa tukozesa ekigimusa ekya NPK 17 bwe twesanga nga Katunda kano kabadde kakyali kanafu tusobola okukozesa ku kigimusa ekya yuleya nekikayamba okuba nti kasobola ate okuvaamu obulungi ne kaddamu ne kakola green kuba yuleya alimu nitrogen mungiko okusinga ku
ku NPK. Kakati bwetuteeka ekijimusa ekyo tukiteeka wansi mu raundi eyo gye tuba tukoze, tukoba olutalumu okuva ku kikolo, ne tuteekawo kasaaka ako, ne tuteekamu ekijimusa ekyo, tuteekamu gramuzi 2.5 oba 3. Bwetumaliriza ne tukiziika. Olw'okuba nti kabati kanatambuza mirandira, kiyambako okuba nti kigenda kusaanuuka nga bwe kyetabula mu ttaka. Naye bwe kaba kamaze okutambuza emirandira, katugezenga ku lutu ey'okubiri, abantu bakola nnyo ensobi eyo ku lutu ey'okubiri, n'ekijimusa n'addamu n'atakulawo n'akiziika, naye nga katambuza emirandira. Kati kayina emirandira gino gye tuyita fibrous roots, giba minafu. Bw'ogiyiwako bw'otyo ekijimusa ekyo kiba kyokya. Ekikolo wano nga kitandika okukalanga ebikoola bigira, abamu agenda navaayo n'agamba nti ennimiro yange waliwo omuntu eyaze n'agifuuyira n'etandika okukala, naye ng'ebijimusa byatandika bikoze eki? Bye birese obuzibu. Kati mu nnaku 10 tutandika okuba nti tukawa ku ddagala, gamba nga eddagala eritta ebiwuka, ne tuteekako n'eddagala waliwo erya fango eriziyiza ekigenge, ne tuteekamu n'eriyambako okutta amagi g'ebiwuka n'okugema endwadde endala. Hakati omwo osobola n'okutabulamu n'eddagala eriyambako okusigala ebayita ya foliya erigenda ku bikoola. Kyetutunuulira ekirala awo, tusobola n'okufunayo ku ssubi nga kagenda katambula, ne tuba nga tusobola okubikka. Bw'oba olina ttonotono n'obikka ku bikolo, bw'oba olina eriwerako osobola okubikka ennimiro. Kiyambako nti bw'oba ofukirira amazzi gakola ki? Gasigalawo. Naye ne kana abantu bakatunuulire nnyo nti bw'oba obikka obutunda buno, era ebiseera bye twayogeddeko ebyokufukirira era bye biseera mwe tubikkira. Essubi tulibikka ku makya, omusana bigutandika okuvaayo edda kanitandika okukola ebbugumu, bw'onaabikka kajja kkala. Musanvu twakataddeko ekijimusa ne tukajjamu n'olulimi ne kasobola okuleeta amatabi ag'enjawulo. Kwe tugenda okutoola ge tulandiza, kasobola n'okuleeta amatabi 10, gasobola n'okusingawo, gasobola obutawera. So gonna ge kaba kaleese, tukalekera amatabi 3 oba 4. Bw'osingawo ojja kunyumirwa kubanga ino kajja kaleeta obutunda, naye ate ojja kuba oyonoonya amaanyi aga waggulu kubanga kajja kutandika okuteekako eno, then ennimi zibe nga zeesiba nga tezitambula kubanga kajja kuba kazadde nnyo obutunda nga bungi. Kati bw'okalekera 3 kajja kutambula, wadde kajja genda kateekako naye era ennimi gijja kusigala zikola ki? Kubanga obutunda bwe tusinga obwetaaga bwe buno buli waggulu. So kati bwe katandika okuleeta amatabi, twawulako ago amalala ne tukola ki? Tugajjako. Naye era bwe kagenda katambula, buli kateeka ekikoola, kateekawo ekimuli, ne kateekawo n'ettabi n'akatunda. Kandi ettabi tulijjako nga bukyali, situgaleka nnyo kubanga olw'okuba nti ge gasooka eno, bw'ogalekako ne gakulirako, gali ekiriisa ng'ate ennimi tezinnafuna. Kati go ne gajimuka ate ennimi ezeyawaggulu ne zikola ki? Ne ziba nga zinafuwa. Abantu abamu bakola omuze ogw'okuggyako ebikoola ebyo ng'obutunda ate bukyali buto. So ng'ate ekikoola kino kyekireeta emmere n'egenda okutuuka mu ki? Waggulu mu matabi ne gaba nga gasobola okutambula obulungi. Ebikoola tubirekako n'akatuna ne tukalekako ne tuggyako ettabi. Amatabi ago ojja kwesanga era w'ogajje, abamu bakozesa enkola ey'okusala ne makansi. N'alekayo eriiso, bw'osala ne makansi eriiso n'olirekayo era n'oliddamu erikola ki? N'obeera mu ddabo waaka. So kati olikuulayo bukuuzi kaba kasobola okutereera. Nekataddamu kuleetawo matabi, then n'ogenda n'ogajjamu. Bwe kamala okutuuka waggulu situddamu kwata ku ttabi, y'ensonga lwaki okasanga nga katambula bwe kati nga kanjadde bulungi ne kabala bulungi. Kakati ekyo nga tukimaliriza, tutandika okulowooza kusimba enkondo. Enkondo eno tutema enkondo eba ya 9 ne tusima ekinnya kya 2. Kati enkondo bw'omala ogisimba 2, kiyambako nti akatunda kano waggulu singa kaba kamaze okuzitowa ng'enkuba etonnya, bw'oba wasimba kumpi enkondo zino zisigukayo ekitandalo ne kigwa, ate bwe kigwa eyo eba loosi nnene. So kati tugisimbira ddala mu 2 n'eba ng'esobola okuba nga enywedde bulungi. Bwe tumala okusimba enkondo eyo waggulu esigala 7, nti bw'omala okuba nti osibye yo akatimba kano era osobola okuddamu okuyita mu katunda kano. Bwe tumaliriza okusimba enkondo zino, tugula waya zibayita galvanized waya oba plain waya, geje ba 12.5 oba 12.5, ne tuziyisa ku nkondo zino. Oyinza ziyisaamu omulundi gumu, oyinza okuziyisaamu ng'okola ne cross, naye eka egendamu waya lolo zinya. Bwe tumala okuyisaako waya ezo ne tuleeta akatimba, akatimba tukozesa 7x12
ne 8 by 12 ne tukalegayo bulungi then yakatunda ne tukalandiza okuva waguru tunda bunonga tubulandiza okuva wansi tukozesa ebintu ebyenjawulo omu asobola okozesa ebyayi omulala asobola okozesa obugogwa waliwo ne buno abalala bawuyita buki busayiso nosiba naye bw'oba okasiba wansi kyonna ky'oba okozesezza tokanyweza olw'okuba nti sayizi ya wayene eyakatunda oba amatabi gano gaba gakyali matono bw'oba wanywezezza buli lwe kakula kongera okusiba natukako ku nnimiro y'omuntu omuwami ng'ebaze bulungi erabika bulungi naye ng'obutunda butandise okufa ng'obuntu buno bwabusiba ne buyingira mu ki munda kati nga wa eno tekakyasobola kujjayo mmere kujambusa waggulu ne kafuna stress. Stress eyo bwemala okujja nga tekakyasobola kufuna byakulya ekiddako nga butandika okukola kukala. Naye ku myezi esatu tuba tugenda kwongerako ekigimusa. Ekigimusa kye tuteekako kiwangaala wakati w'emyezi esatu kw'ena. Kati ku myezi esatu tuba tulina okwongera ekigimusa. Ku luno tutabula ebintu bya mirundi ebiri. Oleeta NPK ne tuteekamu ne kaani. Kaani ayambako mu kubala ennyo. Naye olw'okuba nti ate bw'atuuka ekiseera ennimi ziba zijja kwesiba. Kikyuteesaamu ne kweni pikono. Naye naayiba nga ayambako okwongera okuba nti ennimi zikola ki? Zitambula. Naye bwe tuba tumukozesa, kaani tuteekamu mutonotono. Kubanga luutu esooka mu eka tukozesa ensawo nnya eza NPK. Kati ku luutu ey'okubiri tugenda tuba tukozesa ensawo mukaaga. Olw'okuba nti Kabaka eyongeddeko. Kati ensawo mukaaga ezo tukola ensawo bbiri eza kaani ne tukola ensawo nnya eza NPK. Ne tuba nga tuteekako. Kitegeeza nti luli sayizi gye wakozesezza eya gulaamu 2.5 ku luno ojjazongerako. Naye bwe tuba tutuyako ekigimusa kino ono weetaaga okwetegereza ennyo. Tetuddamu kusimawo kali kasaako ke twasimye. Bw'omala okutemeratemera obutunda bwo ekigimusa kino okiyiwa kungulu. Bwebiba nga ebiseera bya musana okifukirira ne kikka nga kyetabula mu ttaka. Obulwadde akakyasinze okutawaanya ennyo abalimi b'obutunda ke kalwadde ka blight so ng'ate keewalika. Kati blight oyo atandikira mu kikoola n'akuba mu busport ekikoola bamala okukikuba ne kitandikira awo okwengera awo kitandikira ne kyengera ekirwadde ekyo bwe kigenda kikula kitandika okuba n'obutunda bwennyini katunda ne bakakuba w'okwakakubya awo ne katandika okuvundirira ne mugendamu n'obuvunyu kuba bamala okukakubawo ate akaswera kafuna kyansi ebiikawo beni ogenda okwasawo bw'oti nga kazeeko obuvunyu. Obuvunyu mubujjukira bekaba kavunze kayingira munda ate akatundu bato kyasobola kukalya ate bato kyasobola kukatwala mu katale. Bwe kigenda kyeyongerayo kitandika n'okukuba obutabi nabwo ne butandika okukala. Kati akatabi bwe kikakubira wakati eri yonna gye kabadde liribadde ligenda ettabi liba lifudde waba ligenda kukala. Ogenda okulaba n'ebikolo bitandika okukola ki? Okukala. So ekirwadde ekyo omulimi ng'akifunye yali badde adduka mangu ng'akatandisa okukala banga katandiikiriza si kirungi kugayaala. Yali badaduka mangu nafuna eddagala nabanga akigemanga bukyali. Ate embeera esinga okukireeta nga bulaba obudde bw'okumakya buno buleeta olufu mbaamu olufu. Olufu olwo lwe lujja ne lugwako ne wayita ekiseera nga tofuuyidde. Ennaku z'okufuuyira ne zituuka oluusi n'ogayaalamu nga tonnafuuyira. Kye kitera okuleeta embeera eyo. Ne kabiwanga katandika okujja kirira kuva mu mboga yaavu ng'omutafuuyidde. Oba ebiseera bwe bibeera nga byankuba kuba esobola okutonnya n'enaazaako eddagala lye wafuuyidde. Gwe n'obala nti nninda ennaku 10 nfuuyire naye ng'ate lye wafuuyidde likoze ki? Livuddeko. Kyalibadde kirungi bwe biba nga biseera byankuba tulina akadagala akalala ke twongeramu akasobola okukwasa eddagala lino nga bwe wayita eddakiika 3 ng'omaze okufuuyira enkuba ne bw'etonnya liba limaze okusiiringa nga terikyakola ki? Terikyavaako n'okwongeramu ko ku bukka bw'eddagala naddala lino erya pawuda kiyambako nti enkuba bw'eba enaazaako n'etalijjaamu nnyo. Omuntu andaba nga yali yagadde okulima akatunda kyensobola okumugamba ekisookera ddala nti ebintu byonna bisoboka naye teweetantala okutandika obutunda nga tofunye musomo tikyo ekirime ky'osobola okulima ne kitwala ebbanga ttono okutandika okukifunamu kubanga giba myezi egi 5 okuva lw'osimbi ate n'okikungulira ebbanga ddene.